tuina enyike ku mitima. Unaku lwa leero tujukira baganda baffe bangi nyo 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 abazze batemulwa era bakyagera maaso n'okutemulwa. Bategeeza nga muto wange kuyaga kubiddwa amasa omuntu gwe njogera paalyawo naye baamukubanya amakulu gano nga baamukuba amasasi gaali basatu. Muganda wange kisimba mukiibi yali musibi ya tto alina emyaka 14. Bukyambeerawo nali sirabanga ku musaayi gwa muganda wange kunjitula mu ngalo. Namuddusa mu ddwaliro ng'ebyentambula bibi. Naye n'addusa muganda wange okumutwala mu ddwaliro, eky'omukisa omubi yatufiirako mu kkubo. Twagenda ku poliisi ey'e Nabweru ne tulipootinga, ne bagoba omusango, ne tutambula paka Lugoba, omusango ne bagugoba. Bannange omwana wange ono kino wa myaka 21. Naye abasirikale baali baana bagira mu mmotoka ya white ya drone abatta omwana wange. Nkakasa bulungi nti bawulira, omukulembeze alaba era awulira. Lensi baziwera ssaawa nga 8 n'ekitundu awo ekyemisana nga 19 muganda wange n'akamuamazi. Ekkiriza omuntu gobadde naye dakiika bbi lwakugamba twagenda omusangayo basi mu kitaba ky'omusaayi ng'akyali mwakasa ne tumusitula tumuteeka kabangalizi ne zitutwalirako enkeze weyafiira era mbeera nkiwulira ku mutima buli lunaku nga nkalubirizibwa okusisinkana oba okutunda mu maaso gaabo ab'enganda zaabo abattiddwa.